Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, oba omusomo gw'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe eky'ekibiina, ekya ekibiina kye tutuddemu, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo eryo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Obulongo bwo butudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima ago, era amazima ago gakufuula ow'eddembe, kubanga oli mutukuvu era oli ffenna tuli baana ba Katonda omulamu. Tewaliiwo akusinga, tewaliiwo gw'osinga. Ffenna yeffe kkubo, yeffe mazima, yeffe bulamu. Abo bonna ba avatars oba baganda baffe abaasooka be bayita abatukuvu, kaali katiba akalaga ffenna. Naye kubanga ensi yali yawambibwa ekizikiza, baatufuula ne batuwunika, ne tutandika okubeera nga tukkiririza mu baganda baffe mu kifo okubeera nga twetuukira, kubanga buli w'okkiririza mulala ate obeera oyawukanye ne Katonda akutuddemu, ekitegeeza oba okoze obwenzi eri Katonda. Katonda atudde mu ndaayo si ye Katonda oyo gwe bagamba ow'obuggya, nedda. Katonda ow'obuggya ye w'owabweruwo, Katonda ow'omunda awa ekitiibwa. Era y'ensonga lwaki okola byonna by'oba okoze n'okola kazambiwo n'akuwa ekitiibwa ku ekyo ky'oba osazeewo, n'asalawo n'agamba tulikomawo tutereere. We birigaana era takowa, tapowa, kubanga ye Katonda respector. Katonda akutuddemu Omwoyo Omutukuvu respector, awa ekitiibwa ensalawo yaffe gye tuba tusazeewo. Nkitegeera abaagalwa. Abaagalwa, ffenna ng'abasamize ke kadde tweggyemu amalala. Bajjajja b'abaana bangi muyina embuga, naye ng'embuga ezo zeetaagisa okubeera nga zitereezebwa, zive mu kizikiza zidde mu kitangaala. Naye kubanga mulina amalala ag'okubeera nga mulaba nti waliwo ebibalinnyako, ne mulowooza nti mukyali ku mulamwa, ebintu bigenda kukyukamu. Ke kaseera mukole ekyombo, ke kaseera munoonye embuga ezituddemu amaanyi ag'ekitangaala, mutereeze ebyo ebiri mu kizikiza nga tebinnaba kubeera nga ate mubikola ki, mubifiirwa. Kubanga ate bwe munoonya nga bikyali, bijja kutereezebwa butereezebwa na kubeera nga tebisaanyiziddwawo, ekitegeeza nti olugendo mubeera temuluddamu ddutambula. Amafumu biki byonna ebyo byonna ebibeera bigguliddwa bitereezebwa bitereezebwa. Naye bwe munaalinda okubeera nga bimala kubeera nga bamweyana oba mukama waffe jjajjaffe bamweyana akwata ku bali abaabula ne bajja ne babisaanyawo ne babyokya, ate muddemu bupya, oba okubaweereza ababbi ne babibba, oba okuweereza enkuyege ne babirya. Kitegera? So twandikoze kyonna ekisoboka abaagalwa, tweggyemu amalala, tutereeze ebintu. Lubaale asinga obungi yazimbibwa ku musingi ogw'ekizikiza, naye tusobola okusalawo okugamba nti tutereezezza tutya. Tusobola okutandikira ku kyombo, ekyombo ekyo ne kikuyamba okubeera nga ogattaganya wamu ne lubaale ow'ekitangaala. Lubaale ow'ekitangaala ate w'obeera naye atandika okubeera nga akuluŋŋamya. Kitegera? Weewaawo abaagalwa, bajjajjaffe. Batujjukiza nti omwaka oguwedde gwe tuyiseemu gubadde omwaka ogw'okubeera nga tuteekako amasabo ag'ekitangaala ge tuzze tuwanga ffenna ng'abaana b'abantu eri abo bonna abaagambibwa okubeera nga tukola amasabo ago mu bifo byaffe eby'enjawulo. Nga nze we nnyina ewange gye nsula wamu ne Iraq gye nnali nkolera. Nkitegera. Mu ngeri eno ebitonde eby'ekitangaala weebiri wano okusobola okubeera nga bituyambako mu kweyubula kw'abaana b'abantu okuva mu kizikiza kye twali twagwamu mu bwessedde bw'emyaka. Mukitegera abagalwa, Ssengendo Nattimba esobodde okubeera nga etuuka ku mitendera egy'amayengo agakkiriza baganda baffe abatudde mu bwakatonda obw'obuwanguzi obwayimusibwa okusobola okubeera nga batuyambako okuva mu bujjajjaffe obw'obwakiwanuka oba obw'enjuba emanyikiddwa nga the Grand Central Sun mu Lunyanyimbe. Mukitegera? Osobola okubeera nga tufuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso. Abaagalwa, taata waffe, kitaffe Tonda ne maama Namugereka bazze batulaga engeri gye twagwa n'ekisa kye twalimu nga tetunaba kubeera nga tuva mu kisa kyabwe. We twagwa mu bunnya obw'okwawukana n'obulongo obukontana mu bwessedde bw'emyaka bwonna bwe tuzze tutambuliramu. Abaana ba Katonda bali kweyubula kati ku Ssengendo Nattimba okuva mu bulamu obw'okusika emiguwa nga bayimusa amayengo gaabwe. Ffenna ng'abaana b'abantu okusobola okubeera nga tuyimusa amayengo gaffe n'okusobola okubeera nga tuyimusa entegeera yaffe. Kitegera ekisobosezza Ssengendo Nattimba okubeera nga etandika okufuna obwetengeredde wamu ne ssengendo endala ezaali zaatuleka mu kitangaala. Mu ngeri eno wabadde nga kyamagero. Ekyamagero kibaddewo eri olugendo lwaffe, kubanga amayengo ge tusobodde okubeera nga tusaka mu kadde kano ke tulimu tetukikolangako mu byafaayo byaffe. Obwakabaka obw'akantu tebubeerangako na kitangaala nga kye tulina olunaku olwaleero. Nga tweyongera okubeera nga tusenvula mu mwaka guno ogw'enkumi bbiri abiri mu nnya, abaagalwa, tugenda kutandika okubeera nga tulaba amakyusa ag'enjawulo oba enkyukakyuka ez'enjawulo mu kitangaala kyaffe okuviira ddala mu bujjajjaffe n'ebitonde byonna eby'ekitangaala ebiri wano okusobola okubeera nga bituyambako mu nsi ez'enjawulo mu butonzi. Abaana bano aba Katonda abeeyubudde ku mitendera egya waggulu bajja kati okusobola okubeera nga batuyambako ku lw'amayengo agasobodde okubeera nga gasakibwa ku sseŋŋendo eno. Kino kijja tuyambako okubeera nga tufuna obuyiiya obw'enjawulo, kitusoboseza okusobola okubeera nga nabo batusomesa mu ngeri gye tusobola okubeera nga tuyingiwalamu mu ntegeera yaffe n'okutuukiriza akatiba ako akatuukiridde aka Sseŋŋendo Nattimba omuggya ow'ensi oba ow'eggulu eryokutaano. Mukitegera? Abaagalwa, mukadde kano bye twogerako si byangu kubeera ng'obiteeberezaako ng'okozesa empulira zo ez'obuntu n'endabayo eriko ekkomo. Naye ebitonde eby'ekitangaala okuva mu bujjajjaffe weebiri wano okusobola okubeera nga bituyamba. Era n'embeera gye tulimu tegenda kubeerawo okumala bbanga ddene lubeerera, nedda. Mu ngeri eno batusaba ffenna ng'abaana b'abantu tutegeere nti kano ke kadde ng'abaana b'abantu okukozesa omwaka guno 2024. Okubeera nga tudda mu maanyi gaffe agandi, I am presence, nga tukozesa amaanyi gaffe agandi, kijja tuyamba okubeera nga tufuna ebirowoozo eby'obuyiiya n'empulira ezinaayimusa empulira yaffe ey'okulaba, ey'okunyiriza, okukwata wamu ne ssenga w'omutima gwaffe atandike okubeera nga adda ku mitendera emiggya. Mukitegera? Kino kye kijja otuyamba okubeera nga tufuna obuwangiro obwo obutuukiridde obukwatagana wamu n'eggulu ku nsi ey'ensi empya gye tutonze oba etulindiridde. Kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala eri amayimusibwa gaffe agagenda mu maaso. Kisoboseza okusobola okubeera nga tutonda akatiba ak'ensi empya ey'ebikwatibwako. Era nga bali wano okusobola okubeera nga batuyambako okubeera nga banyweza amazima ago. Ebitonde by'ekitangala bitujjukiza okusobola okubeera nga tujjukira ekiruubirirwa kyaffe n'ensonga lwaki twayambala ennyama kati gye tulimu. Mukitegera? Okuviira ddala mbereberye ng'abaana ba Katonda, ekiruubirirwa kyaffe okuyambala ennyama ku ssengendo nattimba, buli kinnoomu ku ffe twali tuyagala okubeera nga tukozesa okusalawo kwaffe okw'eddembe n'okubeera nga tukozesa obuyiiya bwaffe obw'ebirowoozo n'empulira oba omubiri gwaffe ogw'obwamusoke n'ogw'obwakiwanuka okubeera nga tutonda wamu n'ekitaffe Ttonda ne maama Namugereka atudde mu nda yaffe. Obuwangiro bwaffe era enteekateeka yaffe ey'obwassooka bwali akubeera nga tubeera abalabi nga tuyita mu birungo eby'obwosseemaliiro bwaffe obw'amaanyi gaffe agandi, kisoboseze okusobola okubeera nga tugattaganya wamu n'omubiri gwaffe ogw'obwakatonda bwaffe. Nga tuyita mu ndaba zaffe ez'enjawulo n'endowooza zaffe wamu n'empulira zaffe, kisoboseze okusobola okubeera nga tuteekawo akatiba akajja akatuyamba okusobola okubeera nga tuyita mu makubo ge tutamanyi, kitusoboseze okusobola okubeera nga tuyingiwala mu kuleeta obwakatonda oba obwakabaka bwa Katonda oba eggulu ku nsi. Mukitegera baagalwa? Mu kutambula kwaffe n'okweyubula kwaffe twatuuka akaseera ne tusalawo okubeera nga tukozesa ebirowoozo byaffe wamu n'empulira yaffe mu makubo agataali bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Kino kyatuleetera okubeera nga tutonda ebintu mu kizikiza, ne kituleetera okubeera nga tuyita mu biwoobe, ekyatuleetera okubeera nga tuva mu kisa ky'Obwakatonda. Kino we kyabaawo abaana b'abantu twabulwa. Mu ngeri eno kino we kyabaawo ffenna ng'abaana b'abantu twabulwa eriiso n'endaba ey'akatiba kaffe ak'omwoyo waffe omutukuvu obw'Obwakatonda obututuddemu. Twatandika okubeera nga tufiirwa obusobozi bwaffe obw'okusobola okubeera nga tuwuliriza ssenga w'omutima gwaffe okuviira ddala eri amaanyi gaffe agandi. Kino ekyabaawo kyatulobera okubeera nga tetujjukira ddemeezi lyaffe lye twali tulina okubeera nga tutambuliramu, okubeera nga tutonda wamu ne bazadde baffe abatukuvu. Kino kyatuleetera embeera ezze nga tutambuliramu ffenna ng'abaana b'abantu, nga tutonda mu butamanya. Twatandika okubeera nga tukozesa ebirowoozo byaffe eby'ekizikiza wamu n'empulira zaffe ez'ekizikiza ezituleetedde obulumi n'okubonaabona okutenkanika eri ffe ng'abaana b'abantu, eri obwakabaka obw'akantu wamu ne Ssengendo Natimba. Y'ensonga lwaki bajjajjaffe abatudde mu maanyi ag'eggulu batujjukiza buli kadde okubeera nga tuleka ebikadde. Kano ke kaseera eri abo bonna abasamize abazuukufu okusobola okubeera nga tulinnya ku mutendera oguddako. Tusobole okubeera nga tuva ku mutendera gwe twagwamu okuva mu kisa kya Katonda, nga tuyita mu makyusa n'amamisibwa n'entegeera yaffe esobole okubeera ng'eyingiwala, n'ebiruubirwa byaffe ng'abaana b'abantu bisobole okubeera nga biyingiwala nga tukozesa amaanyi gaffe agandi. Taata waffe Tonda ne maama Namugereka wamu ne bajjajjaffe abatudde mu kitangaala bwe bakola nabo weebali eri buli kinnoomu okusobola okubeera nga batuyambako mu kubeera nga tugattaganya omuliro gwaffe ogutudde mu mitima gyaffe nate. Mukitegera? Kino ekigenda mu maaso kye kitukkiriza okubeera ng'amaanyi gaffe agandi gatandise okubeera nga gayogera wamu ne ssenga w'omutima gwaffe. Era kino kigenda kubeera nga kitusobozesa okusobola okubeera nga tufuna okuluŋŋamizibwa mu nda yaffe. Era kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tuyingira mu nda yaffe, mu mitima gyaffe emitukuvu, tusabe ndi waffe okuluŋŋamizibwa. Era tufuneyo akadde tusobole okubeera nga tumuwuliriza n'okuwuliriza bajjajjaffe abatudde mu nda yaffe. Bantu bangi okwetooloola Ssengendo na Ttimba batandise okubeera nga bazuukuka eri amazima. Enkumi n'enkumi batandise okubeera nga bazuukuka eri amaanyi gaabwe ag'endi. Ebitonde eby'ekitangaala biri kumulisa amazima ago gasobole okubeera nga gajja eri obulamu bwaffe, nga nabo batuyambako okubeera nga tudda ku mutendera oguddako ogw'enteekateeka entukuvu ey'okuyimisibwa kwaffe. Nga newankubadde twandiba nga tetufaanagana, naye tuyagala tubategeeze nti tewaliiwo kitonde kyonna kifaanagana mu butonzi mu birungo byakyo. Nedda, twajja wano tusobole okubeera nga tukozesa ebibala byaffe eby'enjawulo tugatteganye wamu mu kitavu ekyawamu eky'omutima ogwa Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, nga tutonda ensi gye twetaaga okubeera nga tutonda. Mukitegera? Mu myaka gino 10 gye tugenda okubeera nga tuyitamu, okuva nkumi bbiri abiri paka bbiri asatu, abasamize nga tuli bumu wamu ne bajjajjaffe abatudde mu kitangaala, si mu kizikiza be muzze mwewaanirako nti muyogera ne bajjajjammwe. Ke kaseera tusobole okubeera nga tusenvula okuva mu lubaalo ow'ekizikiza tudde mu lubaalo ow'ekitangaala. Kino kisoboseze okubeera nga sseŋŋendo yaffe egattaganya wamu ne sseŋŋendo endala ezaali zaatuleka ku lw'okugwa kwaffe okuva mu kisa kya Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka. Mukitegera? Bazadde baffe batwetaaga okubeera nga tufuna okutegeera n'okumanya n'okufuna akatiba akajja ak'okutegeera nti tutuukiridde. Kino kituleetere entunnunsi ez'ekitangaala, eza langi wamu n'ez'ebivuga mu butonzi ezinaatuyamba okusobola okubeera nga tukyusa endaba yaffe ey'ebintu. Mukitegera? Abaagalwa, kubanga obuyiiya bwaffe butambulira okuva mu mubiri ogw'obwamusoke nga mwe mutudde ebirowoozo n'ogw'obwamukasa nga mwe mutudde empulira. Abaagalwa, nga tetutereezezza mibiri egyo, abaagalwa, endaba yaffe ey'obulamu bwaffe obwa waggulu tebujja kusoboka. Era wodde awo n'olowooza nti kubanga waliwo abamu abasamize abadde awo ne bagamba nti nze jjajja wange oba Gaboggola gwe mmanyi yekka, abasigadde bonna saagala kukola ki. Tojja kusobola kubeera ng'omalako kubanga bano bonna batambulira wamu. Tosobola kujjajjatta musambwa gumu, tosobola kujjajjatta jjembe limu, tosobola kujjajjatta muzimu gumu n'olowooza nti onaayitawo mu kweyubula kw'olugendo lwo. Nedda. Mu ngeri eno, bazadde baffe n'ebitonde ebitudde mu kitangaala okuviira ddala mu bujjajjaffe mu bw'enjuba batugamba mu kadde kano nti kano ke kadde ak'abaana b'abantu okusobola okubeera nga basenvula mu lugendo lwabwe nga bayambala amaanyi gaabwe agandi. Buli kinnoomu ku ffe ke kaseera okusobola okubeera nga tuyimusa ebirungo byaffe, kitusoboseza okusobola okubeera nga tufuna empulira n'entegeera eyo etudde ku mutendera ogw'ensi oba eggulu eryokutaano. Mukitegera? Mu ngeri eno batusaba tusobole okubeera nga tuwuliriza okukowoolebwa kwaffe okuva mu mutima okwandi waffe wamu ne bajjajjaffe abatuluŋŋamizibwa, abatuluŋŋamya mu mitima gyaffe buli kadde. Muwulirize emitima gyaffe abaagalwa, muggulewo emitima gyaffe, muggulewo emitima gyammwe. Ke kaseera tuggulewo emitima gyaffe abaagalwa, tuteekeko ebirungo ebinaatuyamba okusobola okubeera nga tufuna eriiso eritudde mu nda yaffe liggulwewo. Muggulewo emitima. Bw'obeera ng'olaba kizibu nnyo okikola otya nga tokola kyombo, kola ekiruubirirwa. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Nsaba baganda bange bonna, bakama bange abatudde mu kitangaala, nsaba munnyambe okuggulawo omutima gwange ku lw'obulungi bwange obusukumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde mu butonzi. Bajja kikuyamba kubanga oba okoze ekiruubirirwa. W'olaba nga kizibu. Naye abasobola mukole ekyombo abaagalwa. Musabe ndi wammwe okubeera ng'abayambako. Musabe baganda bammwe abatudde mu kitangaala, ebitonde ebitudde mu bujjajjaffe okuviira ddala mu bujjajjaffe obw'enjuba, basobole okubeera nga batuyambako kubanga ffenna tuli njuba, yeffe enjuba ya Katonda. Tusobosoze okusobola okubeera nga tufuna ebirowoozo n'okutegeera n'okumanya okunaava okuva eri ssenga w'omutima gwaffe, asobole okubeera nga emmeeme yaffe efuna entegeera ey'enjawulo gye tutabadde nabo ne tubadde nayo. Katonda abawe omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala mikwano. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.